Jambo vichi. Bino vieni na sigaba, jaribu ngine wapi, ane umatiza si papa, wewe haja vitubu, si papa. Sigaba, na ye kukonsati yange mungavide, wade sigaba, si papa, na ye kukonsati yange mungavide, that is next year. Anyway, big ups to everybody. Mwevale nyo kuwagira music we Uganda, enaku zino mu supporting a new concerts. Mujja mu bunji kansubire nti next year concert yange mujja kujja mu bunji. I'm organizing a concert and yeah, omunaga ava naga nti ngere concert yange ya mitwalo asatu oba ya milioni emu abantu tetuina kukuwogana nnyo ezo shillings si pounds si dollars si whatever, you know. Sente zaffe ze Uganda nti woba owagidde omuna Uganda, sente ziba zisigala wano mu Uganda ngazi yamba Uganda yaffe at the end of the day. Kati n'omuyimbi waba afunyeemu nnyo, at the end of the day yinza okukwatako ku sente ezo n'ayamba a certain charity organization, n'awakoko ku busente kuba mubeera muzze mu bungi. Naye era mbeebaza mwebale nnyo okuwagira Uganda music n'okutuvaluinga ffe ng'abayimbi ab'e Uganda. What is going to happen? We will have next year my concert. Hopefully you come in big numbers. Mujja mu bungi. Musupporting ebbera wa mweraga mafini dance all queen muchimanyi kati bapatra ebajja wano ne musasula kati ate ebbera mwana weka kukalo eyaleta ekintu wano mu Uganda. So ate nga nkidude mudika asangwawo, so mujje mu supporting come next year. Nja kubamba wa details zonna zonna eza show yange wenebera mbagala nnyo mwebale nnyo.